Rachel Nakalema yafunye obutakkanya ne bba Ssemambo John ow'emyaka 48 gwalinamu omwana omu n'amunyola amaka okutuusa bwagayuzizza ng'entabwe evudde ku bba okusaba mukazi we akaboozi mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Wabula omusajja bw'alemeddeko ku nsonga olwo omukazi kwe kumukwata amaka n'aganyoola okukakkana ng'agayuzizza era Ssemako ono mu kwetaawuluza ku mukazi we ono amulumye akalevu. Omusasi waffe watuukidde mu kifo kino asanze abafumbo bombi bateereddwa ku pikipiki nga batwalibwa ku poliisi e Mukono okwongera okwekenneenya ensonga zino. Ssemaka Ssemambo John gwe tusanze ku poliisi e Mukono wakati mu bulumi ategeezezza nti yagezezzaako okusaba akaboozi mukazi we kwe kumutegeeza nga bw'atakyayagala kwesa mpiki wabula olw'obwagazi bwe yabadde alina n'alemera ku nsonga kwe kumubaka amaka n'atandika okuganyoola wakati mu kulaajana era mu kwetaasa kwe kuluma mukazi we akalevu. Ono ayongedde n'ategeeza nti takyetaaga mukyalo ono mu maka ge kuba alemereddwa okutuukiriza ennyingo y'obufumbo. Kigenze kikulibanga deni bali myaka itano kwekana kwakana mbaje kandi wawula paka ninda nga kinyimire musikyasula kanjatwawukane. Y'omukyala Nakalema Rachel alabiddwako wakati mu bulumi n'ekiwundu bba kye yamulumye era olw'obusungu aganya okubaako kyayogera. Abatuuze betwogeddeko nabo bavumiridde ekikuula ky'omukazi ono kyakoze ekyokunyoola bba obusajja kuba kye kimu ku kyamuleeta mu bufumbo. Bano bongedde ne bategeeza nti abafumbo bano baludde nga balina obutakkaanya nti era bba wagezaako okwesanyusa ng'omukazi ayagala kumubaka busajja. Omusajja bwe yazaalamu omwana ate mweyagala ate omusaleko obusajja singa yabadde nejjambuja era kiraga yandibadde akola ki yandibadde amuggyako omukulu. Obubaka olwo yakwata bulooka ekitundu kya bulooka n'amukuba yali amukuba obusajja bw'ati n'amukuba wano era watuuka ekiseera niwadamu ne wamuluma n'anona wali empeke wamusaba damu n'obulamu bw'omuntu kati abamutta jjukira omusajja yabadde ng'ali bw'ati. Ye Joseph Kamukanda ngono defense w'ekyalo ategeezezza nga bwe bazze bafunanga emisango olw'obutakkaanya nga buva ku bafumbo bano era n'asaba abafumbo okukomya okusalawo okwenkomeredde era n'anenya omukazi eky'okuyuza bba obusajja. Naye yakozesezza njala n'omwami agamba tiyabadde nakambe naye ffe tugamba oba omukyala alina ekimutemba nga kyamutembye bw'aba talina apatayiti kintu kijja buzzi n'afuna apatayiti kubanga bazadde omwana omu kitegeera. Kati obudde buno simanyi lwaki ye tayagala n'ebirala bwe naye obuzibu bwabwe buva ku buteegatta. Mu kiseera kino poliisi eggalidde omukyala olw'okugezaako okutuusa obulabe ku bba.